nakolwa leero wabaddewo ebikonde vaawo mpitewo wakati wabavubuka ababiri okubadde ategereke Ssekaaga Musa ssaako ne Ziri bano kigambibwa okuba nti bavudde kasente ke beewola eyo mu ghetto zaabwe gye babeera. Tegeddeko nti yamuwola nnusu lukumi naye nga nnusu lukumi luzaala 12 n'addamu n'amwongerera luzaala 12 amuze 14 ono Ziri mbu yamuwako nnusu lukumi n'asigala ng'amubanja 13 bw'amusanze mu ssente ye Katoogo ekidiidde nti kubadde kuba bikonde. Wabula otutuukidde mu kifo kineenu nga baalwanyeeko dda wabula tutegeezeddwako nti Tezi azze okutaasa muganda we bamukubye empeta emizimbi z'olubako naye kaasumulule ekidiidde kubadde kulwana n'alwana na babiri. Wabula bano nga balwana nga mpaawo ataasa nga bagamba mu baleke beemala eggayaŋŋano ekidiidde Musa akubiddwa amannyo ne bagayiwa jjukira nti ate yayina n'amalibu. Bano oluvannyuma lw'okulwana Ziri awuliddwako ng'agamba nti nno bamutta bamutte ne twebuuza nti balabika baalina akakuku kaabwe okuva edda naye nga tetumanyi. Wabula ekibuuzo kiri nti gulowooza ki kiyinza omalawo obutabanguko mu bavubuka ensangi zino? Komenti ngawo wansi tujja kuba tulaba obubaka bwo. Nze Katambala Sulaimani kulwa Sulaboy TV e Katoogo mu tawuni.